Nga bili ogw'omunaana 2024 abatuuze mu bitundu by'e Sebei sibaakulwerabira bannayuganda basatu nga bonna bava mu bitundu by'e Sebei bwe baakiikiridde Uganda mu mbiri za mita 1,000 mu mizannyo gya Olympics egiyindira mu kibuga Paris ekya Bufalansa. Abatuuze baakuŋŋaaniddemu mu bibanda mu bbaala, woteeri n'ebifo ebirala bwe basanze TV balabe ku baana baabwe Joshua Cheptegei, Jacob Chipulimo ne Martin Kiprotich nga bawunyuka emisinde mu Bufalansa, eggwanga eryesudde kilomita ezisukka mu 6 okuva mu Uganda. Obunkenke bubadde bwa waggulu naddala ng'emisinde gigenzeeko akabaala. Newankubadde okuvuganya kubadde kwa kaweereege, Joshua Cheptegei be yabadde avuganya na baabaweza 24 baatuuse ekiseera nga bagoba kisiikirize kye bw'atyo n'awangula omudaali gwa zaabu mu mizannyo gya Olympics. Munnayuganda omulala Jacob Chipulimo yamalidde mu 8 ne Martin Kiprotich n'amalira mu 22. Obuwanguzi bwa Cheptegei bwalesa abatuuze gy'asibuka babinuka masejjere era bangi baasuze mu bbinu lya ndongo. I have appreciated Joshua for achieving a gold medal in this level, and we wish him the best of the events to come next. I saw the Ethiopians having their game plan. Aregawe goes forward, Gajelka also, then Barega. So Joshua realized that since it was their game plan, he had to change also his tactics. But of course, the champion remains the champion. We are so excited, we are happy, and this is the moment that we have been praying for, and we are rejoicing all over Uganda, more especially Kapchorwa, the homeland of Joshua Cheptegei and Kiplimo and Kiprotich. Abakungu mu government ya kuno basinzide ku mikutu emigatta bantu okuyozaayoza Cheptegei. N'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni Kaguta ku mukutu gwo gwa X yawandiiseeko ebyozaayoza Cheptegei ng'amugamba nti obuwanguzi buvudde ku kwewaayo n'okukola ennyo era bannayuganda bamwenyumirizaamu. Yagaseeko okusiima bannayuganda abalala abaakeetabamu. N'omukyala w'omukulembeze w'eggwanga Janet Museveni era nga ye minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo naye yavuddeyo okuyozaayoza Cheptegei. Yalaze nti kano kaseera kasufu Cheptegei okuleetera Uganda omudaali omulala. N'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga Anita Anita Among talutumiddwa mwana mu kuyozaayoza Joshua Cheptegei olw'okuteekawo likodi empya ey'okudduka embiro zino mu ddakiika 26 sikonda na 3 n'obugwamu 14. Amutendereza olw'okufubanga okuwanika bendera ya Uganda mu bitundu by'e Sebei. Okujaganya kukyagenda maaso era balina essuubi nti bannayuganda abalala baakuvaayo n'obuwanguzi.